Nkwaniriza Koko Active nate gwe mukwano gwa munuja atraba program typical Ugandan akadde bweka tebe guse no rwalere tuze arene nsonge endala tukwebaza ne sokoba za inago mulabi wa fe oli mulungi nyo wabale kubanga budde wabutegera bulungi akadde bweka ti ale tubatu guse ne program eno nsonga nyinge ezili mugwanga la tuino Uganda cha mazima dala zitu kubaganya ke birozo bigenda maso mugwanga biyobosu na program eno kubanga tubikubaganya ko ebirozo no rwali tuino nsonga ajetugenda kubanga tuogerako and of course tugenda kuogera ku impact of trade barriers zetugenda kubanga tuogerako the impact of trade barriers obusamba to owa bichebe bikugira obulipo obuli mbyo obusubuzi bitwagalo kubanga tutunulira obulipo obuli mbyo obusubuzi bikosabutya abasubuzi bikosabutya ebyo kusubulegana bikosabutya ekonomi yegwanga byonna tugenda kubanga tutunako gwe mukwano gwangu mulungi atraba era nga njagala kwebaza Paternak TV okola kyamanyi okubanga wasalawo kubanga teka sente mu TV eno ate Active Local na International ekikyokola kyamanyi sako ne Cross FM nawe ate atanaba kuteekako okubanga wegata ku nkola ya feno tukwaniriza mu nkola ya partnership wano Kampala we tuli posta Uganda akasenge namba 12 ne namba 13 flow soke adala wansi songa ateera kusalama road ya Cold City we tuli ateera ne Cold City Entebbe wono solo kuisa olu bulwe kigere nja lugata ku nkole eno jango bele patana oyinza okubonda ba nenge ebigambo bino biula for the first time ne kya mazima tubulabiye tubiwulidde Katonda akoze nolo nsonga ena osola lokwe gata ku nkole eno nofuka wa mulembe nofuka wa katawi olwe nsonga ati Kristo sya kwagaza obulire njiri bulire njiri okuita mu nkole eno eya partnership nolo nsonga eyo bobanga ebigambo bino obiwulidde for the first time osobola okubanga ate onyiga ku note musambu note note munana musambu noti musambu noti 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 musambu noti noti munana musambu noti noti nosoro kubanga wega taku nkole ne tukwaniriza temuli dini temuli josabira temuli miaka wabala gwe nali awandaba osoro kwega taku generoni ateno osoro kubanga obulire kigambo cha Katonda to the four corners of the world now olwale kugambe tutunulide obulipo obuli mu byobusubuzi bichebe biremesa abasubuzo okubanga bakole mirimu jabwe tuino mugenyi ero lwale tuli bamukisa tugatidwa ku muganda afono wili basebu yungo chive bulaya sebu chive kayunga sema lwachi nyanyo kuita chive bulaya ne chiri chiva e kayunga yes sebu itusanso kulaba ne yanziza nyo kayunga gamba chi kayunga mulungi era tuwereza mwe bale kuwereza kale sebu buza kuba tulaba alaba active nkwe bazo kubira ngo tadeko tv yo nze wili basebu yungo chive kayunga nze ndi director owekitongole kya Action Entrepreneurs tuli bawabuzi byebitongole ebyenjawulo mu business atera nga tu managing ne zi company bwango ina company yo tusobola okubeera nga tukulungamya oba kujiddukanya nga gwe oli ku mabbali ne tukulaga bulazi magoba nti gagano mukama waffe naye nga atera ngenda ne okugenda maaso okubeera nga tuwabula economy egwanga lyonna lyonna okutwaliza eddala ewamu okulabira ddala nti eggwanga likulaakulana eggwanga ligaziya ebyenfuna byalyo twetaaga okubeera nga eggwanga Uganda twenyumirizibwamu okubeera nga fa abaddukanya businesses n'ezi companies ezisinga obunene mu lukalu lwa Africa oba n'okutwaliza ddala wamu mu nsi yonna tukiraba nga kisoboka singa tubeera nga twesize twesigaganye atira nebye tubanga tukoze nebiranga tubikolanga bya mutindo gwa waguru nga gumitinga standards ze Twitter international standards ntinwe tuba tugenze ebweru eyo ne tusanga abatuvuganya nga tetu sigalanga tucha bakubira dala waguru milimu eje tukola sewe ebabega kao nga tushinulide obulipo obuli mu mulimu guno gwo busubuzi ebabega kao abasubuza dala bakasoli bagude mu ekyekango era omusubuzi atuba ku active kitogera okitegera bulungi kubanga ebigenda maso obanga obitegeera ekyamazima Kenya neyimiriza kasooli waffe okugenda mu ggwanga eryabwe erya Kenya era otuba tujukira bulungi trucks zanga kikumwata n'omusobyo ezayimiriziddwa okulaba nti tezigenda mu ggwanga lya Kenya nga bana Kenya bayina ensonga zaabwe ze bawa ze bagamba nti obooli awo kasooli aba mu ggwanga latindo Uganda tali ku mutindo awo njagala tutandikire mukulu kiva ekayunga yes, bannansi bakaabi bw'otunulyako ekitundu nga mubende wano mu ggwanga lati Uganda banafe abe mubende gwamanyi ku byobusubuzi n'obulimi bayimiridde ku kulima kasooli tulina n'ebitundu ebirala gamba nga Busia tulina embaale bakaaba bali mu maziga bakaaba bagamba gavumenti tuyambe
embere tubijiri de neja tuandikirao uoroza rwachi kenye tuka kulevi vigamba chimala banda yugana kasori wa mtutucha ayagala uwea kudubide problem secondly ngojeko Kenya yuka neburundi na yate yegase kubayi miriza ate yagami miezi mukaga na ye oroze nsovye vawa Kenya kutuko gamba we can no longer handle kasori we Uganda awanyo wao tutandikira. Okay. Kakati webanga ugenzeko mbiafayo. Yes. Mabega katono nyo okudake mabega. Kubanga chine chinte chigudde obugwe. Mukumi bili mu 18. Yes. Egwange lya Kenya. Byayimiriza emotoka za Uganda okuyingira. Nerande tutza kasoli tani lukaga. Mu motokezo ne tufirwa tani lukaga ngaziko mawano nga bana Kenya bagamba anti kasoli wafe yes ayinamu obutwa eranga bagamba anti university eyegwange eliya Kenya the University of Nairobi abayizi bayo bakebera kasoli ne bamusingana nga alimamu obutwa nga bwe kubisamu emirundi 12 kubutwa obubi obuli mu kasoli munsi yonna ogwame mwaka ki 2018 2018. Kati weza di, we twaza track ziziko mawo kasoli yes. Onako mawo ebitongole chafe echa Uganda National Bureau of Standards techadda moku kwatagana na kitongole cheke echa Kenya echa Kenya Bureau of Standards KEBS okusobola okubeera nga batuuka kukukanya kasoli gwe muzuddemu obutwa fe nga Uganda twamutestinze nga ali kudala ki kati ebitongole bino bibiri ekitongole yes. Kye Kenya ekikwata ku byomutindo KEBS ne UNBS ekya Uganda byali bisaanidde okubeera nga bikola kibayita consensus okutuula wamu okukanya bateseganye yes ku kiki ekirina okubeera nga kikolebwa kasoli ono okusigala okubeera nga tugenda maaso n'okubeera nga tusubulagana bulungi nnyo kasoli. So kitegeeza kino kyetulabako kisigwe gusosenga bonyonyodde era okusinza bonyonyola nti okuteeseganya wakati wa bureaus zombi eya Uganda n'eya Kenya tekwaliwo okay. Kakati egwanga erya Kenya nga bw'olaba mu Uganda nti mu Buganda okulya etooke yes. Kya nsonga nnyo ne mu gwanga erya Kenya ugali kasoli yasinga okubeera owensonga era nga obanga ogerageenyeza ku nsi zonna Kenya nti kasoli yonna ina alimibwa mu nsi yonna Kenya eryako ebitundu 3/10 kasoli alimibwa alimibwa mu nsi yonna kitegeeza nti Kenya okuvaayo okusalawo okugamba nti muyingiza wano kasoli eringa egamba temutuwa kyakulya kati egwanga ye Kenya tegya kigudde ko teriyachibuddeko bugwi tebafe njala ngabaganye mmero kuyinge egwanga lya Kenya teriyagudde bugwi kukusala wonti temuyingiza wano kasoli okay. Lino kubiranga lyakoze plan eyenkalakalira okutuuka kukusala woku kubanga iyo kasoli wana abadava wano kuyingira mu gwanga lya Kenya ali kubitundu 8/10 kasoli Kenya gwe kozesa kitegeza anti bosala wogamba nti Uganda tuingiza no kasoli Kenya obeeranga agamba tugenda kulya birala tetugenda kulya kasoli kategeeza nti Kenya yasazeewo ekyo ngekoze emiwaatu emirala wawe ino okubeeranga ejja kasoli era wekubanga okuteesaganya kwaffe okwa Uganda ne Kenya tetukoleddwa mu bwangu Kenya esobola okusalawo nekozesa emiwaatu emirala gyetaddewo nga yo okufuna mu kasoli bana Uganda abirenga bafiwa era kino kinina okubanga kikolebwa ku speed oyogera kunteseganya ekya kinina okubanga kyogerwako mu mbeera eno olwensonga twawude minister owa trade Amelia Kyambadde ng'agamba nti agenda kusikana ne minister weri owa trade w'ebyobusuubuzi basobole okubanga bagonjola ensonga ezo nga tugenda tugamba nti president we Uganda His Excellency Yoweri Museveni yayogeddeko n'owe Kenya ku nsonga y'emu bwe ngwa mutunuzi w'ebyobusuubuzi kiki ekirina okutunulwamu ddala ku nsonga eno eya kasooli ekisookera ddala yes. Kasooli gwe ba brokinze gwe batangidde okuyingira mu ggwanga ery'e Kenya abalina okubeera nga aleetebwa samples za kasooli oyo
ziletebwa mu laboratories za government okay era Uganda National Bureau of Standards eina laboratories ezimiride zetengeredde ne kasoli onakomezebwao ni bagera ni bamu testinga ya Azino zi aflatoxins zogerwako ni bazitestinga kusuka 10% ntezina tu kusuka 10% katezibanga zisuse 10% ekitongole kya Uganda National Bureau of Standards nechisalawo kugamba katukoze tutya kasoli waffe okubeeranga nga tetunawa kubeeranga tumufulumyamu mu ggwanga atukanye ku standard ezokumulya n'okumukozesa mu mawanga gana amalala bana Kenya baade basabye watekebo certificates omuntu atwala kasoli mu ggwanga labenga ina certificate emulaga nti okirizibwa. Then by no songa bata dewo. Ogambo tebube buli po. Wetuba tunile barriers. Mubusumu kusubuli gana wakati wama wanga nogo mbi. Ejyo sechichiwe kamu kalipo. Akanizo kule meso mbusubu zo ganyurwa mwuri mwgue. Kamu kukalipo. Nye katugwa mwuri mwgue tunino kubeda nga tukola. Kwe kumenya obuli po wwe bata dewo. Okay. Ichisoka. Abasubu zibafuwe. Abasubu dekasori okuva kumulimi. Baina kwe wa mutereka. Kati storage facilities obaje tuita post harvest handling ntikasoli bwabera nga avudde mu nimiro omusubuza musubudde amukuma atya storage amuteeka mu dagalachi okumukuma okubuka buleme kumuyingiramu okay yene bwamuterese waliwo moisture kwa kasoli ona aliko baliwo kibaita mu standards za kasoli awo kibaita moisture content amazi agali mukasoli ono kati moisture content gubangalufu buzizi butono ubera kasoli yes. Kati babagamba okunonyereza okwa obuno obaito obutwa bobagamba nti obutwa bwokugenda kasoli waliwo obuka obaita fungi kati obuko obwo bwebugenda kukasoli nebutandika okuzimbako empungu entontono kati nezigenda nga zizimbako obutwa ku kasooli ono naye ekyo kibeerawo nga kasooli ateereddwa mu mbeera ezirimu oluzizi nga sitowa sinsibe kiweera yavula nga kiba kyetaaga n'okuteekawo zibayita abasuubuzi baffe baba basuubudde kasooli nga gavumenti einayo webatereka kasooli mu warehouses nga warehouses okuziterekamu kasooli nga ya bei ntono nnyo nti omusubuzi alaba nti bwaba ateresa okasooli byebyaji ebyo byogerako ebyebyaji nti aba asinzeeko oli aterese kasooli ye omusubuzi wabadde amuterekanga okay. Olabanga obuwunga bwaffe ne kasooli wano mu kibuga Kampala wogenze webakubira obuwunga olabira ddala nga zezino siramz mu siramz kati amazi oluusi gerega mayo oluusi newesingananga yes kasooli asobola okujibwawo n'atwalibwa ebweru naye abebweru eri bo basobola okuteekawo omutindo gwabwe gwesobola okulemesa gwe kasooli wongeri gy'omuterekamu okubeera nga tosobola kumutunda eri kati abasuubuzi baffe gavumenti yetabayambyeko kubeera nga bafuna storage facilities zino webatereka kasooli ebyagi bino nti waba muteresewo aso abeera mu mbeera nga nungi nti ne wabeera nga bamutwala mu mawanga amalala ne bamutestinga kyebayita moisture content yes. Oba carbon content nti asigala nga akyali ku mutindo gw'ensi yonna ate era n'obuwunga obukubiddwa nabwo ne bubeera nga National Bureau of Standards ebutestinga si kukuba fine yona abukoze naye kumulungamya standards alina okubeera nga agoberera okutuusa obuwunga buno ku ddaala esobola okuliibwa e Kenya kuba obuwunga omuna Kenya akawunga omuna Kenya kaalya ate sike omugwere kagenda okubeera nga alya njawulo buba bwanjawulo ngenda ku muzambo mukulu Sebuyungo agomukala munuja atulaba ku ActiV tuli mu Typical Uganda tutunulidde obulipo obwo bandafa abasubuzi bwe basanga nadda ku mbeera kati gye tuliko ey'okusuubuligana wakati w'amawanga agali mu East Africa awe tuli era tugenda okuba nga tutandikira kakuwumuzeemu katono nnyo tukomewo.